Omulimu guno ogw'okuzza obuggya enkulongo ya Nantawetwa twagutandika nga twetegekera amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ag'emyaka 6. KCCA yasabibwa Obwakabaka bwa Buganda okuddaabiriza oluguudo olumanyiddwa nga Kabaka Njagala oluli wakati wa Bulange n'Olubiri lwa Kabaka. Era KCCA n'erukola neeteekako n'amataala agasola, ye pulojekiti yaffe eyasooka, ate ne tukola entegeka ey'okulumaliriza ddala lufuuke ekifo eky'obulambuzi ate ekissa ekitiibwa mu Bwakabaka bwa Buganda ne Kabaka waffe. Pulojekiti eyo erimu amadaala ag'enjawulo. Kye twasookerako ne tugamba nti tuzze obuggya enkulungo ya Nantawetwa. Enkulungo eyo ya nkulu nnyo mu byafaayo bya Buganda. Enkulungo eyo yakolebwa kubanga mu bulombolombo bwa Buganda nga Kabaka taweta makoona ng'ava mu Lubiri ogenda e Bulange, erimu ekkubo wakati Kabaka waayita, era ne tusalawo nti tutandikira awo okwongera okulungiya n'okulongoosa ekifo ekyo. Naye olw'okuba ensimbi tezaaliwo, nawulira obuvunaanyizibwa ne nsaba Katikkiro wa Buganda n'anzikiriza okukubiriza ab'emikwano n'abantu ba Kabaka abaagala Kabaka baweeyo ssente tusobole okukola enkulungo eyo. Era ndi musanyufu nnyo nti kati omulimu tugenda kuwaayo nga guwedde. Pulojekiti eno etutte ebbanga, naye nga ffeeza eyasooka olw'ekitundu ekisooka twakikola misana na kiro, kuba ekirowoozo twakifuna n'okukuŋŋaanya ssente kumpi ng'amazaalibwa ga Ssaabasajja gatuuse, ne tugaana tugenda kukola misana na kiro. Era twasulangawo nga tukola okulaba nti omulimu gwaggwa n'asobola okuyitamu ng'agenda okugulawo masengere. Pulojekiti eno emazeewo nga se ssente ezaaweebwayo ab'emikwano n'abantu ba Kabaka aba Buganda okumaliriza omulimu ogwo. Era ssente zonna baazituleetera era ne tuzikozesa bulungi. Grant project etuuse w'etuuka kati okumalirizibwa. Tulina entegeka gye twakola ey'okuteeka obujjo wakati mu luguudo oluyita mu Nantawetwa. Obujjo obwo nga bwa mayinja ge bayita granite, magumu nnyo, nga buli jjinja ligenda kubaako omuziro gw'ekika kya Buganda. So amayinja ago gugenda kubeera 5-2 n'akabbiro. Era twagala okuwa omukisa ab'ebika bonna bajje bateeke ssente mu jjinja lyabwe, tuteekewo nga kitegeeza nti bwe tuteeka amayinja ago wakati wa Nantawetwa kati waayita, tuba tutuukiriza akalombolombo kaffe aka Buganda akukusaamu Kabaka ekitiibwa nti wabayitawo oba bwajja abaami beeyala abakyala ne tufukamira ne tuteekamu Kabaka ekitiibwa. So bwe tunaateeka amayinja ago Kabaka n'avuga ng'ayita ku bika, kiba kijjayo akalombolombo kaffe ako k'omuwendo. Waliwo n'ebibumbe okuviira ddala ku Bulange okutuukira ddala ku Lubiri we twasimba emiti egya Kabaka Njagala egyaliwo gyali gikaddiye nga gyonoonese, era Obwakabaka ne butukkiriza okugijjawo ne tusimbawo emito kati gikuze. Mu miti egyo okubeera ddala ku Bulange entegeka ya kuteekawo bibumbe ebiraga emiziro era egya Buganda, nga buli kika kirina ekibanja kyakyo era nga emiti gya Kabaka Njagala bwe gyali. So buli kika kijja kuteeka ssente mu kibumbe ekiraga omuziro gwakyo. Omuntu bw'oba nti ozze okulambula oviira ddala ku Bulange n'otuukira ddala ku Lubiri, oyita mu bibumbe, oyita ku Nantawetwa, Kabaka Njagala emiti, oyita mu kifo ekirungi ekyeyagaza okutuukira ddala ku Lubiri. Era manyi nti Obwakabaka bulina n'entegeka endala ez'okuyooyoota Lubiri ne Butikkiro n'akayanja ka Kabaka, tugireyo ddala ekintu ky'obulambuzi mu Buganda.
njagala okwebaza nnyo Obwakabaka bwa Buganda olw'okukwatagana obulungi ennyo ne Kampala Capital City Authority naffe abantu ba Buganda. Naddala njagala okwebaza Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga, Katikkiro wa Buganda, olw'okuba nti akola butaweera okulaba nti Buganda eddayo ku ntikko, ate n'aba mwangu n'aba muggufu okukolagana naffe fenna abaagaliza Buganda okukulaakulana, n'atukkiriza okufuuka ekitundu ku byabuwangwa ebya Buganda nga omulimu guno gwe twakamaliriza. Era nkubiriza naffe bonna Abaganda n'emikwano egya Buganda tubeeko buli omu waakwata okulaba nti tutereeza Buganda ate tugisukkulumya na wali we yali. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Awangaale, hai Ssaabasajja Kabaka.